nechijja nechikwegattako. Eno ye spiritual warfare. Mukama yebazibwe. Tulwana na myoyo. Omuntu gwola bango obujja bumubasi atandiso zimba duke misinde ogende mu kasenge okube emyoyo. Ali mukuwa sadaka jimukozesa awe sadaka ekicho kife. Kuba buli wawa sadaka gidi emyoyo gifuna amaanyi. Buli wawa sadaka ngeri emyoyo ajempa walinga gidi ekirwanyisa ekicho. Gajifu na amanyi, malaika wage endo tuka nga, ebintu bikaluba, hauli ya tayita wo, bamu kwata, bamu shiba gaba, yii, umusajja gwe bangambyo twalire ekyamagero, nga yali asaba, nga yalina amanyi, bamu kwata, ne bamu shiba enjegere, ne bamu shiba amaguru, ne bamu zebali, ne kitereke ne bakimujjako. Hallelujah. Chovola bosobolo bera wano opesinga ne we no pesinga nokuba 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 orukuba kubwengula pa ne wegula mukama na kugamba ntanti oli na mwandwe yalokose haji gwe yali yawashanga ya kamala bambi P7 anti ate munango rowoza siyo mchalawo Hei mukama olimba. Hanti ategu walimu kwebaka. Wakazukuka. Hono malaika oba amukwata. Niba mubake vivyo. Niba soka babi gaberi. Katiba bikome zao. Mukama yeba zivu. Tatugenda kufuga moto kamvuge mu. Ekituino chigana. Oina mpozi kusanga nyumba nzimbire. Waliwe ya zimba mutakalio. Waliwe bintu ebifebi mungu okubitwara. Bigenda kuba munu okuononeka. Yeriko okumutwara. Yali ayino sigalanga talina chikomera. Okutwara ekibuga kya Yeriko. Ekikomera kyali kiyino vaako. Kigwe kutaka. Eyo Losi. Yali eyina okubaawo. Mukama yebazibwe. So tuyina okutabuka. Tutegeere nti atulumba. Mulimu ebi enyiririza sigenda soma. Yobu esuula esooka ne esuula eyookubiri. Yobu esuula esooka etulaga sitaani. Mulukungaano. Zino zali enkiiko bbiri mu ggulu. Awo waliwo enkiiko mmeka bbiri. Abaana ba Katonda lwe baali bazze okukiika eryani eri Mukama. Olutuulo olwasooka, Sitaani yagamba Mukama nti Yobu tomukomedde, oyo akutiira bwereere olowooza. Okumi abaana be, okumi obugagga bwe, okumi enteze, okumi endigaze, okumi abakozi be, yenna tewali nayinza mmusemberera. Ko Mukama okke, byonna byayina biri mu ki? Mu mukono gwo. Ye tomukola ki? Sitaani najja, natta abaana, natta ente, natta buli kimu kyonna mu ssuula ekola ki? Bayibuli esuule gwake egamba nti mu byonna byonna Yobu teyavumaani. Meeting endala neddayo mu ki? Mu ggulu mu ssuula ey'okumeka. Bayibuli egamba nti awo nate naki? Nate abaana ba Katonda ne bakola ki? Ne bakomawo okukiika. Era ne Sitaani n'akola ki? Kuluno bwe yajja yamugamba omanyi Mukama. Omusajja Yobu wamuwa kasikini akanyirira. Mpaka sikini ke. Obugagga bwonna bwonna Sitaani abukoze atya? Abututte. Buli kimu kikoze kitya? Feka Yesu atugamba musabengo obutakola ki? Ye Sitaani takowa.
kyokka weewuunye sitaani naye ssebo alumbye Katonda waffe gy'atagala otusaba. N'amugamba mpa ku ddiba, ku luno wompe ddiba lye, agenda kwegaanira mu maaso gange, maaso go, agenda kwegaana we mpa ku ddiba, mpa ku ddiba. Omuntu awaayo kyonna ky'alina, buli kintu akyegaana, kasita okwata kafeesi ke ng'alaba kabyo tekagenda, buli kimu akiwaayo. Kama yebazibu bwe waayo olaba oli natekaga akazigo nakola ki? Nze nayina alaji ngeri alaji bwejja nekweka nenfuna amafuta nenfuna ebiki nenfuna zitubu nenfuna biki nwanirira ki? Kasusu. Sitani ke yasaba Mukama namugamba nako gendo kakwateko. Yobu abali yao amayuti. Mukama yebazibwe. Wano wonna tulaba dimensions za devil nti yetakola ki? Takowa. Che yali mululi nakomawo, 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 nakomawo paka okuwera mpozinga tochasa. Mukama yebazibwe. Kati nzizo kutegeza nti sitani tagenda kuwera ngochasa. Yimuka tusabe sala nafe nga tufuna amaanyi ago kusaba ng'obutakowa ate tumegane n'emyoyo egitubba. Mukama yebazibwe. Ng'emyoyo bwe gitakowa nafe tugenda kukowa mu linnya lya Yesu. Haleluya. Yimuka kubigerevyo. Tubekeo esala jetukola kawungezi korwa lero. Katonda wa fomurunjo wechisa njagalo kukwebaza. Orwa kawungezi kano. Uli Katonda ayogere. Atebu omaro kuchogera nochamba zamani. Agachiretero kutukirira. Kano ke kawungezi ai Katonda wa feketuze masogo. Kazamu kama kubango tuwade chigambo cho. Ekitu zizamu amaanyi, ekitu kyajinze Mukama, nga kitusembeza mu kifo wetulino. Mukama tukwebaza kubango tuzibudde amaaso n'otulengeza olutalo lwetulina okulwana. Tutegeeredde ddala Mukama kifaako paka nga azikiriza obulamu bwaffe. Ekyo tukitegeredde ddala omuyito omubbi mu kitabo ekya Yokaana essuula y'ekkumi Bayibuli ega wabula jjo okubba ajja n'okutta ajja n'okuzikiriza. Kati n'olwaleero Mukama waffe kana akawungeezi abaami n'abakya mu kifo kino Mukama nga bakuyaayaanira nga basinda emitima gyabwe bagamba golola omukono gwo ogwo oguyamba golola omukono gwo ogwo ogw'ekisa okwagala kwo sa Mukama ekisa kyo eyo tuyayanira era byetwetaaga n'akawungeezi k'olwaleero kabaka wabakabaka jangu otwegatteko ku musajja wegatte ku mukyala wegatte ku mufubuka azze mu kifo kino ng'ali mu kusaba oyo ali ku onulayini ng'ali mu kusaba naffe azo waliwo Mukama ebibadde bimwambalira mu kiro nga yeebase bisooka nafu ya bamalayika be ne biryoka bimulumba nga byagala okoma olwaleero Mukama Katonda waffe tuyingira mu nsi ey'omwoyo mu maanyi ag'omwoyo matokofu watwambaza obuyinza watuwa amaanyi okulagira okuva mu kamwa kaffe. Oyogera mu Isaya n'ogamba akamwa kaffe wakafuula akasaale akazigule buli kintu kye twogera kinanywesa watuwa amaanyi n'obuyinza ku dayimooni omube okulinnya ku misota ne ku njaba ebyobusagwa n'okufufuganya amaanyi g'omulabe gonna. Kati nsa wano ye gwa bulina omwana wa Katonda gwe yakkiriza gwe gwe yawa obuyinza okufufuganya amaanyi gonna ag'omulabe. Olwo kyetuva tuddayo kulunyiriri ku kyawandiikibwa kyaffe ekigambo kya Katonda ekitudde amaanyi nti twambalenga kanisa etandise egamba mukyembegayirira mubenga n'amaanyi mu Mukama. Be strong in the Lord, beera n'amaanyi mu Mukama. Yambala olwaleero kawungeze yambala amaanyi ag'okumegana n'emyoyo gy'abamasaza yambala amaanyi. Be strong the Lord. Bayibuli egambye nti ekyenkomerero ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu Mukama.
olwalero twambala amambala oboyenza oboyenza bole mubesomoroso Kristo Yesu yayogerako nagamba ndibawa ebyesomoroso ebyobwakabaka obwamagolo nga konse ganemagolo kyasebebwa nebekyemunasomolola nga konse ganemagolo kyasomololwa olwalero obwo bwe buyinza obwoluganda bwolina moroso obwoluganda byolina waliwo amaanyi agaliwansi olimirwo onayogeranga kigambo ekyo kinaabanga kana akawongeze koze kyekyokulwanyisa kyolina waaliwo akute ekitala ekyomwoyo tematema wano eina malayika gweyambaza amaanyi aleeta ebibyo kabaka wabakabaka bimalayika ebyekizikiza ebibadde bitegera mu bwengula ebaligula n'ebinyaga ebyaffe ab'amasasa omulangira wekamwoca n'ebimalayika bye n'ebisirikale bye byatambula nabyo olwaleero lumba tumwambula amaanyi tumwambula obuyinza bisaddaaka saddaaka abalogo ab'obuca abakozesebwa emyoyo ekyo babadde bebabadde bakola bebabadde boogera agagamba agafo agabadde gawa emyoyo amaanyi okutulumbagana tuganafuya tugasanula amaanyi nyambasa malayika wange akola ku byange aleeta meseji zange amaanyi mu linnya erya Yesu ekyenkomerero mubenga n'amaanyi mu mukama owaayo woobeera mu mukama obeera n'amaanyi wobeera mu mukama obeera n'obuyinza leero lumba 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 waliwo ekiri mu bwengulaawo naye leero kita naye leero kita kalira ebibyo ekizikiza ekyagalira ebibyo emyoyo egyobobe ekifugiramu kizikiza olwaleero kawongeze owange kuba owange kuba owange kuba owange kuba bayibuli egambye Danieli we yategeka omutima malayika naye waliwo emyoyo ekyamukereyesa kaakati nno leero ogwo omwoyo gwaddire ogubadde gwekiika ebintu byo buli kintu teerewa opulaninga ebintu byo n'obyongerayo postponding emyoyo ekyo ekibadde gikereyesa ebintu byo nga bwayita kodda olwaleero mu linnya erya Yesu labalabalabalaba omuliro labalabalabalaba omuliro labalabalabalaba omuliro erya Yesu omwana wa n'omulamu kulumba amakomera ag'emyoyo emibi gyebagalira emyoyo gyaffe gituweereza tume ebikofulo ebijegere empingo tuzikutula mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu wabe wasaba wabe wasaba rekoteketaka riprosendebo emyoyo ekyobube kirumba baluganda nekibakoze olwaleero emyoyo ekyobube ekyo ekigira mu bujja ekigira mu bujja owooluganda saba owooluganda saba naŋŋamba leero tiyafunye okwolesebwa ng'alabatta ebisaanye ng'alabatta ebisaanye owooluganda funa ku birooto w'ebityo tota ng'olaba otta ebisaanye ng'olaba ozikiriza emyoyo ekyobube ebisaanye ebirina amajembe ebyagala okwokya ebyamagero byo ebyagala oku ez'obuvunanyizibwa z'olina ebyagala okwokya abantu abakwetoolodde ab'obuvunanyizibwa bite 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 mu linnya erya Yesu omwana wa kalomulamu sindika empandagira ez'omuliro olwaleero malayika abateebwa bayibuli eboogerako gy'emyoyo egituweereza gy'emyoyo egituweereza bamalayika ba katonda gy'emyoyo egituweereza bamalayika ba katonda gy'emyoyo egituweereza olwaleero eibadde ibakereyesa eibadde bibalwisa nga bagezaako owaguza olwaleero kogolokose okusaba malayika wanaayitawo gabudyeri wanaayitawo akute ekitereke kyanaayitawo togenda kukerewa tebagenda ku
tuwari ngomo biya soka nariba na soko bikozesa na soko biganyoluamo togenda kusebo kamaso gebe jubari maramu da sopo togenda zo gebe chobyo wali wabawe nyomirweta oru alele chuchigane yambala amanye malaika woro tomiwa atu kiremo bote ayesu umana wakona mulemo ba malaika baluange ejeri kulembero mikaire abagalide magali agomulilo abagalide musalo abomulilo baba malaika kula kubyeo kuruwana kubyoro talo banega tako abagalide musalo musigule abagalide gali eriomulilo tuba italero bakuba bakuba uliomo dumira babo uliomo dumira babo dumira malaika malaika abeche abaluange abaluane talo italabo obadumire obasongere obulogologo obasongere kubisibye obasongere awali abe kwasongere rikata tata tata ta rikotore bakataba rikotori basharaba evening glory echo chibwa chak jina la risibwa kuango mwana wa katonda sarie echo chibwa chawo kama jina la risibwa kubango sabye jobo cha ekirwana gana nebya magero byo buli wa ugenda ofuna chetu acheronje wali wabagolokokera ko buli muntu kendo ofuna chetu acheronje nenga buli wo yagala ofuna chetu acheronje ofuna entalo abantu bagolokokera ko totegera je bifa nero mukama chibikude lumbe myoyo chobo be lumbe myoyo chobo be wicked spirits we consume with the consuming fire in Jesus' name kanoke kawongeze anashaba yana wagusa yabaga musabenga oyo myoyo sitani abadenga chika atwala za accusation isemesa abadenga kulioryoma omulioryomi abadenga chika akulioryome na ye byalioryoma nakola akusanzo raba byalioryoma tebigenda kola akusanzo tonula byalioryoma tebige omwana asoma gobango lyeyo imoshedo bosiryo osabe na fe go wa business oinoma ni mugu okola imoko sabe oli sabira wo aliyo saba ali kubina yo saba abaloko abasimba ebidagala kumudalago okero sanga puputa de kumudalago osanga basali do musai wo okolera bayali de wa mashe beyambuli de wo aoba wa sadaka misambwa okwoka nayo lwalero fulule dogo tufulule dogo tufulule dogo tufulule dogo tufulule dogo tufulule dogo abafu okusiranya obulamu bwaffe olwalero tufulule dogo echika echemende sanure echika chemende tusanure olwalero echika echifuyibwa okuva mu mende ekiwonza ebyamagero byonsa omusajja kyawonsa omukase kyawonsa abaana abaali basoma nga balina amagezi bali fokasite ekyoyo kikyo kibadde kyajira mamuka ogw'emende abalogo ge bafuuwa olwaleero ekyo ekika kisanuule kisanuule sanuule kyawonsa abaana bo balina amagezi nga we basoma bayita bulungi naye kaakate tebikyatambula waliwo eyafuuwa emende ekikanza ekikanzunzu kyowulira ku mutwe gwo owulira nga agwa eddalu owulira nga alaluka owulira nga weyaze zibuukako olwaleero waliwo ayagala okuwugula naye mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyo kyokebwa Chetaniria yeso umana wakona mulabo ayayayayaya rekotokota kata riprosan leba rekoto seketeka rekota rekota ba wickedness in prayer emyo yejireta obugonfu mukusaba emyo yejireta nafu mukusaba olwalero muri nyeria yeso umana wakatona mulabo ayayayaya ekiseke pya kinatwegatako ekiseke pya kyegatta ku muwala
chegata ku mulenzi chegata ku yasaba ali ku online oyinza okulaba nga ali ku audio naye Katonda woli akulaba Katonda woli akuwulira awulire sala yo awulire okusaba ko kintu wakate ekikusimba mutwe owulira nga ekintu ekikuyingira oba weebase owulire ekintu ekyagala yingira omubiri gwo nanye erya Yesu owulire olulimi lwa muliro Bayibuli egamba Ebulaniya Katonda yakufuura olulimi olw'omuliro olwaleero pika ekyoto yake chote yake olulimi olw'omuliro piko choto yake gamba njaka mulinyeri ya Yesu gamba mukama obanga nilulimi lw'omuliro olwaleero kativa wano inganjaka ibade binomba mukiro bigenda kukoma wange nganjaka bigambe twamusanze aliko omuliro twamusanza yaka muri nyeri ya Yesu yingira makomera gomurabe ocheye bibyo byabadde ya yingira makomera esara zona zozo saba Katonda yazidamo yatuma ababaka okujja jore naye waliwe byo olwalero tuyingira makomera omurabe geyagala yasibire byaffe geyagalira omukisa tufema atema abalogo abakuyola ettaka ne balitwala ne basima ekinnya ne balizika ne bagaba kumaze olwalero gye bakujjako nga bakozeeka ebopola ettaka twase ettaka ettaka lyatika terikyasobola kukusiba enjegere siba kubuddole ne bagamba nti basibiddemu ggwe era bakumaze ebyo biddole bye baasiba ebijegere tebikyasobolirira era ebijegere bikotoka babempetayo gw'obufumbo ne bagitwala obufumbo bwo olwaleero mulinnya lya Yesu waliwo omuliro ogwokyayokya eyo gye babadde bagitwala waliwo omuliro ogwaka eyaluma bizinesi yo eyakukwata yakusibira mwoyo olwaleero waliwe ekita owamasaza abadde yakwata olwaleero ata takyasobola kwata muliro ndagire ekkubo eryo malayika wange mwayita oleeta ebyange okukolebwa ow'ekkanisa eno ni revival church aleeta omukisa gwaffe olwaleero mulinnya lya Yesu mugulire ekkubo I pave away ara obutakoowa ekyo kye yabagamba Yesu musabenga obutakoowa musabenga yabagamba musabenga obutakoowa ribotoko ribataka yarababa rinderebaaba rigodo ribatarabasanaba rigodo ribabasata mukama bisadaka abalogo badde bawaayo kubisabulula ne sadaka ey'omusaayi gwo ebikolwa byonna ebibadde biwaayisaayo sadaka eri emyoyo n'amaanyi bw'abantu bende emyoyo gifuna amaanyi bwebalya ebisiyaga emyoyo gifuna amaanyi bwebasadake bata abaana b'abantu emyoyo gifuna amaanyi waleero mulinnya lya Yesu bisadaka ebyababe ebyabalogo tubisabulula tubinafuya bimalamu amaanyi ayikuriko olwaleero kana akawongeze omusaayi gwo guyike nkwata ebisomolozo ebyobwaka bwa Katonda be Yesu byayogerako gyebyali bituwa naye buli kyetunasiba ku nsi nga ne mugulu kyesebwa ne bwe kyatusomolola nga ne mugulu kyesomololwa so obuyinza buli mukamwako kola kyoyagala kyoyagala osibasiba kyoyagala osomololasomolola kyoyagala osibasiba kyoyagala siba kyosiba siraba kyokooye kikyolaba ekibadde kifuuse oluja ekyemu kifuuse ekifume olwaleero tusiba amannya g'ebifume ku njegere Bayibuli egamba yabeze najja maaso ga mukama n'amukabirira naga
singo bade oyagala wani pere da roma kisha no gazia ensalo zange gamba mukama agazia ensalo zo yobu inike lisibe njegere erio lisure moriro katonda akugateko eri nyepia eri abagaga eri nyabali no mukisha yakobo yagamba sebo sekota baka ngopado mukisho gwange mukama na mukamba katenkuwade eri ya yakobo eri abakabira eri onde kocheko nkuwade pya yegwe yesira yere worwalero katonda kayo kacho saidente kacho se enkola yeyere to worwalero katonda wo katonda wo yage katonda wa feya chitukolera sa ayagalo sumula sumula byo sumulura obuyinza bwatu webwa obuyinza bwatu webwa obuyebwa obuyinza bwatu webwa Bible egamba yamira obugagga na yali busesema yamira obugagga devil na yekati chechisera obusesema sesemya sitane obugagga boyamira sesemya sitane obugagga boyamira tunyigoro boto olwa setuwa abade yamire byaffe nabiteko mu muboto rwe abusesemera abantu be olwa lero my god tubo wanulayo konde kuroboto rwa defo esara josaba Bible egamba luno lukalo it is a spiritual warfare is a spiritual warfare luno lubamu nebikonde lubamu nebitala lubamu nokutema malaika akute chitala ekisowole leka yechike oyo ekibade jijo kutabala malaika aine chitala ekisowole leka yechike omurogo abadage na kumuganga okukuraika aine chitala ekisowole Bible egamba Balamu yali agenda okulimira Yakobo ngaba mutwala malaika naimirira maine chitala ekisowole okumaziyiza malaika leka azize abarogo abade bagenda okuroga lekama aine chitala ekisowole aimirire maso ge misambwa ekibade jirumba abaana bo kusomero gye wabatute leka malaika aine chitala aimirire mu maso gomwami wo kyakolera abade byagalo murumba byo kyobukaba byo kyobwense byagalo murumba jigalo lumba mushakolera jabera oh malaika aine chitala leka aimirirewo emyoyo gwejinaraba mulinyeri ayimbarase abarogozi bebagala tuzigano tambula emotoka abarogozi bebagala ogendo koloba okuroga ogendo wemizimu sadaka tuzigano tambula mulinyeri ya Yesu umana wakatono mulabo waye nakugambye siba obuyinza nagambye siba obuyinza obulina ndombagane ebyoto ebiri kugurawonde abantu abaine ebyoto ebyobusitamize biri mayumba gabwe bayimbi wansi webitanda waliwo abapangisa mayumba nibatekomu amasabo agali mukamocha olwalero my god a wave of fire kibuyaga huyo owomuliro ogwocha kibuyaga huyo owomuliro ogwocha busadaka sadaka waliwa kubyote ebyo tubiwosa tubisega okurura I command in nature ndagira obutonde Bible ya Adamu namuwa obuyinza kubula ekintu kyonna ku nsi olwaleero ndagira nature ndagira obutonde ensozi okwasama okumira ebyoto byabasamize abakubira engoma ku nsozi okumira ebyoto byabasamize abakubira engoma ku nsozi emende ku nsozi ndagira nature okumira ebyoto ebyo mulinyerya Yesu omwana wakora mulamu ndagira omwezi n'enjuba ogwo emyezi egijjudde abalanguzi abadde bateega ne basaddaakirako ne baweerayo bisaddaaka ebyokusiranya abantu mulinyerya Yesu akawona mulamu ewo ogwo omwezi ogujjudde wulira ekigambo kya Katonda kyemera abalogo
guno mwaka biri abiri mwebere leka chimanyibwe monsiyo na jabalogo tebacha somola kulogera kumwezi guchude leka chimanyibwe na jabalogo tebacha somola kulogera bantu kumwezi guchude bana kunonya monsiyo